okulaba nga bino ebibiina ebimerukawo either biba bikkiriziganya n'enteekateeka zaabwe oba nga bisobola okutuula nabo. Ekisooka kye twasooka okukkiriza ne bw'olaba mu business community mu kikuubo kye twasooka okuggyawo, setwagaana bantu bonna ku kwegattira mu sako. Mu bibiina byabwe ebyenjawulo. Mu bibiina eby'essako. Sako twazibalekera. Naye kye twagaana kwe butayingira mu sako ezo olw'emivuyo egirimu. Nti eri gye bajja ssente bagatuwa bawodde obuwumbi busatu. Namwe mba mukiyingiramu. Naffe kiba kitukola ki? Naye ng'ate eno mu sako gye bagamba gye bawadde obuwumbi obusatu baleeseeyo obukadde bibiri. Kati endala ziba zaabuliddewa. Ne tubaga nti affe twatuuka n'okugamba gavumenti kati bw'oba oyagala abantu bano babeere bulungi nga kituufu omutima gw'olina gwa kubeera abantu bulungi, zaawo banka y'obwegassi. Bino byonna ojja kuba obimaze ng'obinogedde eddagala. Mbaddeko n'omwami bamuyita Magufuli, Magufuli wa NRM. Naye ye struggle ye ng'agamba nti banka y'ebyobulimi yeyinza okubbula Bannayuganda olw'ensonga nti banka ey'ebyobulimi Bannayuganda abasinga obungi mu Uganda bali mu sekita y'ebyobulimi. Bwe kiri kakati abasuubuzi nammwe ekimu kiyinza okubabbulula banka. Banka eyammwe eyaffe bw'oteekawo oyinza okugamba nti banka siina ssente zikuliyetingawo banka bbiri. Naye bw'oteekawo banka emu ey'obwegassi n'ogizaawo osobola bulungi nnyo jjawulamu categories ate era ne ziyingiramu bulungi nnyo era nezikola oza oyawulamu sekita abalimi wingi yammwe abasuubuzi wingi yammwe banneekolera gyanga abasigadde nammwe abaamakolero obukolero obutonotono database yammwe eri wano nga bw'olaba tuyingira mu banka mwinimu kye bayita business club. Yes, abali ku level eya waggulu era bambagita corporate banking. Corporate banking tubasanga nga bayingidde batudde ne kacayi batuwana ne kacayi otula bagi bakuwa kacayi no ne wabaawo abalinde eno wansi ne wabaawo abamulaini nga basimbye ne wabaawo abagenda okwogera ne manager okunywa kacha nabo mwadi mu boardroom ne bagenda ewa loan officer ne bagenda ewa researcher abenjawulo nti nzize njagala kutandika factory bweti njagala mumpe bilioni bweziti nyinawo bweziti nobabuulira kyogenda okukola product n'enkola yaakyo ne market gyolina kati ne bakuwa abantu abajja mu ekyo bakulambike bulungi osobole okwewola ssente nga zijja kudda kakati wano gwe bw'ogamba abantu nti mwegattaawo mukaaga musanvu mbawe ssente naye nga bonna banjawulo tomanyi kye bakola tomanyi nti ono ssente agenda zijja wana azisse wano obanga kyenkana abasimiddeko ettaka naye bw'owa abantu ssente abeeteeseteese obulungi kankuwa ekyokulabirako kino nkiwa bannaffe abalimi baatunze emmwanyi kituufu era emmwanyi kati etinta wonna abaguze emmotoka baziguze kirungi abazimbye ennyumba bazizimbye kirungi naye kye muyina okusooka okukola nga temunnabagula mmotoka abalina obusobozi nga muliraanye abagula ebibanja mu bigaziye nga tonnagula mmotoka wakye gwe ekibanja nga wawera waiga ogaziye omusiri gw'emmwanyi guli nga tonnabagula mmotoka sooka osime ekinnya osimbe omuti omulala amazzi okulongosa ennimiro oteeketeeke w'osobola okujja maniwa ekirala nga tonnabagula mmotoka emmwanyi zennyini zitandikireko bizinensi endala esobole oziriikiriza oleme kutunda kimuli nga sizoni tennaba kutuuka kubanga tusobola okugenda bwe tuti ate ne wabeerawo embeera ejja embeera nejja nga ssente wazijjako tosobola kuliikiriza musiri okukakkana ng'emmwanyi ogitundidde ku nnimiro ng'ekusaze kanekyo nakyo bannaffe abantu abafunye mu mmwanyi si kibi kuddaabiriza we musula si kibi kugula mmotoka naye nabino mulina obitunuulira ekirala nti bw'obadde oyina omwana ng'asomera eyo
kati dinyisa kudala afune somere dungi afune somere dungi tujje wachiri ekyo kutamanya na abana abajjo kutulanga government esoma budget bajitegeere bajiteme teme bajinyonyole bajibanyonyole bajinyonyole ne banabwe mulekera ogenda kumaduka okayanya sukari nti yali nye olwensonga mbate mukola ki temugoberera bwe munakola ekyo mujja kwekanga nge mwanyi mujiganyindwa mu burundi toyanza toyanze ge insabo sibule abatulaba